Resources Development Company esangibwa Masode mu district ya Kyankwanzi mu ssaza lya Ssingo. Wabula bw'otuukayo tulema kwewuunya buyiiya buli mu kampuni eno obadde butabangawo mu ggwanga. Mu bbumba abangi gye batalabamu mugaso ate ng'abalala balimanyidde mu kukola mategula. Wakati mu kuyiiya okw'enjawulo balikolamu ebintu eby'enjawulo omuli ebizigo, sabbuuni, eddagala erirongoosa amannyo, pawuda n'ebirala. Ebbumba eryo liri mu kkala eno eya pink, liri mu kkala eya red, liri mu kkala eya purple, liri mu kkala, naye buli kkala erina ate omugaso gwayo. Gwegasa y'ensonga lwaki ffe twasalawo tukozese kkala zonna oba kayo linono mu bizigo okulabika nti nno omuntu akozesezza ku product ya Nkwanzi eya ebizigo afunamu nnyo. John Lubinga akulira kampuni eno era nga y'omu ku bazzi bavumbula omugaso guli mu bbumba agamba nti ekirungo kino ekiva mu ttaka kirina emigaso mingi nnyo ddala ate nga tekikosa bulamu bwa muntu. Mulimu okulongoosa olususu, okuzza obuggya olususu, ssaako okuliikiriza olususu lwo okulabika nti nno terulumbibwalumbibwa. Abantu bafuna ebiwerewere, bafuna okwetakula, bafuna ate abalala balina ensusu zaabwe nga zeekanga ze tuyita sensitive skin. So ye Kyoline Clay ono kyakuyamba nti agezaako okulabika nti nno ateekawo embeera eya balansi nti n'olususu lwo ne bw'oba okozesezza products zino te olususu terwekanga. Ng'oggyeko okukola ebizigo mu bbumba, bano baagenda maaso ne bavaayo n'obuyiiya obulala nga n'eddagala eriyo z'amannyo nalyo likolebwa okuva mu bbumba lino abalimiri beekokkola. Anne Kyoline Clay nakyo tooth powder ono kyakuyamba okulabika nti akola omukwano n'aka akawuka akali mu kulya amannyogo n'akasika gye okuva gye kali n'akasembeza, kati buli bw'osenyesa eddagala eryo ojjayo akawuka ako. Ekirala amannyo agasannyalala, abantu osanga omuntu nga takyalya bintu byokya oba nga takyalya bintu binnyogoga oba ng'ebintu ebikaluba ye yabivaako. So olw'okuba nti mulimu eminnyo minerals ezigumya amannyo gaffe era ezo eziyamba enkula y'amannyo akuyamba okugagumya n'agaggyamu obusannyalavu. Omutandisi wa kampuni ya Nkwanzi Resources Development Anne Maria Nankabirwa agamba nti amaze ebbanga ng'akola okunoonyereza ku kika ky'ettaka kino nga n'ebweru w'eggwanga yatuukayo okutuusa lwe yafuna kyali anoonya. Twasooka ne tutandikako ku research bwe twaviiramu okukkaanya ne tuggulawo kampuni. Era omulamwa gwayo ekola research and resources development. Twatunuulira ebitwetoolodde, ne tutunuulira bwe tusobola omuzungu kyagamba harnessing nature okubiggyamu omugaso. Tulina ebintu bingi naye olumu tetubigoberera. Anne Maria Nankabirwa alaga obulabe obuli mu kukozesa eddagala ly'amannyo eritakoleddwa mu bbumba. Nviiri tumukozesa okukola ebizigo by'enviiri nga nakyo omuntu yenna ng'osobola okubikozesa n'ayamba omutwe gwo n'agumasaajinga n'agugulira n'anuunamu ebicyafu omuntu n'abeera n'enviiri ze nga zifunye ekiriisa n'ekirungo takoma kuna yakolanga shampoo kwagwe tetumutabulamu birala wabula okumukamula ne tumulongoosa bulungi ti yakolanga conditioner ate nakoleranga shampoo n'osigala ng'oli nakyo. Ababeera n'enviiri nga ziri nakyo n'ayambibwa nga zigonda nga zirabika bulungi. Olw'okuba nti bano babadde bakatandika okufulumya bye bakola bakyalina ekizibu ky'okulaba nga buli munnayuganda asobola okubatuukirira. Wabula Nankabirwa abasabye okwekuumira ku BBS Terefayina akadde konna baakulaga efo ebasangibwa, kyokka bano tebakoma kukola bizigo, ddagala ly'amannyo, pawuda, wabula bakola ne sabbuuni, eddagala ebirime byonna nga biva mu bbumba lino. Titus Jemba, BBS Terefayina, agesigika.